Ojuulira obutuufu kiba kinneeyonge okukakasa nti omusajja Moses Karangwa yali mubbi nnyo. Abawuliriza ayinza okwebuuza lwaki tonenya Kiku Christopher mukulu wo ate nonenya Karangwa obubbi ng'ate mukulu wo ye yateeka mutuba gyerimu. Lwaki nti ngamba nnyo mwami Karangwa nti mubbi naye ensonga ngiina. Lwaki ngamba mwami Karangwa Moses nti mubbi ku ttaka likwasigazzaawo ebbala eno waliyo omwami bamuyita Musabe Moses Musabe Richard. Omwami oyo Musabe Richard mwana w'omukyala eyali manager ku faabo zaffe. Si mwana wa mwannyina. Mwana wa mwannyina. Omwana oyo Musabe Richard gwenjogerako sengawo yabeerera ng'akolera ku faamu ewaffe ewa kitange nga kitange akyaliwo. Omukyala oyo yasaba kitange nti waliwo abaana ba mwannyina babadde bajiiridde mu nnyumba. Babadde bajiiridde mu nnyumba nga mwannyina yali musajja mutamiivu n'omukazi gw'alina yali mutamiivu. Asaba asobole okubeera nabo nga bw'akola emirimu egy'okufaamu awo. Omukyala oyo baamukkiriza n'aleeta abaana abo era baakulira waffe nga bw'akola emirimu gye. Kitaffe bw'afa omukyala oyo yaleeta contribution nene nnyo era okugatta mukulu wange Kiku ku Karangwa. Okiwulira? Omukyala oyo bw'amala okugatta Kiku Karangwa, omukyala oyo yamala n'ayenda ku mukulu wange Kiku Christopher. Lwaki nkugamba nti yamwendako? Ye mwami yekka gwe yalina. Yalina abakyala ab'enjawulo, abaami ab'enjawulo. Ne bakolagana nnyo n'omwami Kiku Christopher. Era yamuwa amagezi nti bwe baba bazaala bangi ye abaana 48 oba 47 amataka gano bagenda gasalaasalamu obutundutundu buli omu afunenga eka nga 3 oba 25. Ettaka lye yaliko yali abeerako waasula lyali eka 559. Era ettaka eryo essaawa zino weeriri. Omukyala oyo yasalawo n'agamba Kiku alitransfaringe aliteeke mu mannya ge. Era Kiku okuba yali muganzi we yakikola n'akola transfer. Yamukolera transfer era ng'ayima ku kagundi kali ka letters of administration katamukkiriza kutasobola ku transferinga kintu kisuka mitwalo 10 nga kakozesa. Kiku ono ye musika. Ono Kiku ye musika. Kaakati era ettaka eryo bwe najja nga ngenda mu maaso n'okuvumba weewaawo omukyala yafa naye yagenda okufa yaleka bamaze okutransfaringa era yalirama mu byobugagga bwe yalirabira abantu ba famire eyiye. Omukyala oyo bw'amala okufa ngamba mukulu wange njagala genda kulimirayo. Mukulu wange aŋŋamba genda ewa omusabe olimireko. Ntuuka ewa mwami Musabe aŋŋamba ssebo wano tebukyalinawo ttaka wadde n'ettondo lino ettaka lyaffe era lyali lya ssenga wange. Mu ttaka eryo lyennyini eka 559 mwalimu n'ennyumba ya kitange era nga tekyaliwo.
nawalampa ensozi nentandika nenvaaba mu kooti netuwozaŋŋanya n'omwami Musabe nga ne mukulu Kiku yayitibwa nga mu makooti ago twabeerayo ebbanga lyonna myaka kumpi ng'etaano oba 6. Ettaka eryo naliwoza n'endisinga nawoza mu kooti n'ensinga ettaka eryo era no ne balikumma. Nzirayo ku kajja nkugamba nti lwaki Karangwa mwekwata nnyo nti mubbi wa ttaka bwe nasinga ettaka eryo mu kooti ne balikwata nayitibwa kuttibwa. Wangi omwami Karangwa yakwata ente 305 nga yekwate n'omukugu bayita Musabe yakwata ente 305 najja n'aziriwa ku ttaka okwo ojja kuŋŋamba nti lwaki tewaluupa naloopa ng'amaze okuleeta ezo ente 300 natambula buli ofiisi ku disitulikiti nentuukayo nawo neŋŋenda paka ne mu kooti nentuukayo naye buli muntu nga ŋŋamba mwami Kigwe ofiisi eno gye ndimu wenzija akawogo akalisa abaana bange ne mukazi wange awo ka ofiisi kano kendimu teeka buli kimu kyange ye maama ye taata ne maama ye taata essaawa zino ondeetera ekizibu ekyo nze nja kiyita kizibu omusajja gw'ogamba Karangwa anyakitezi ku buli ofiisi saagala kunguba nkwegereze naabikuyambye singa nina kyensobola okukuyamba naye nkwegayiriza sigenda kukuyamba nakugamba alaali nga wooli genda omuwalireko awaki awalala natambula nentambula buli wamu butuufu nakkakana nga sironzeeyo kabonero natambula nenduuka wentuuse nembeera nga siinaawo kabonero kennonze nga teryanyambye ekyo kyekikugambisizza nti mwami Karangwa mubbi wa ttaka mutuufu mwami Kigwe ente zino zenjokerako 305 kati ziri mu nte nga 5 zikyali ku ttaka lyange ebisaawa zino wenjokerera era bagiyeeko abasirikale abakuuma ente essaawa zino Karangwa afudde omuntu oyo mu butuufu bwe nnama mubbi wa ttaka mba bukyamu mukama wange oli musajja muganda esebo kyandibadde kya bugunjufu abantu okuba embuutu n'okubwatula oba ne bazina amazina ng'omuntu avudde mu bulamu bw'ensi eno mukama wange nkugamba ebigambo bino nti lwakuba embeera zange size oba okujaganya ennyo oba nzite ndi musajja mukwata mpola nze naalibadde nsooka okugabula gye bayita ente nengisala mu kajunga abantu bagirengadde gyampadde 5 ng'ogisala n'obaga mutwale yabwerere balye bajaguze ate atwaleko ennyama gy'asobola okulya n'amalawo busungu nga buba bungi obwo muganda wange nkugamba ebigambo bino nze njokera nga nnyina amaziga buli ssaawa gankulukuta ku mutima era bwendaba ku muntu agamba nti Karangwa yafudde kigalu nnyo mpulira obusungu ng'anjagala kwabika Karangwa yaŋŋamba mulope wa Mukama Katonda Karangwa yakusindika omulope wa Mukama nga ku nsi tolina osobola muwaaba yaŋŋamba okuggyako ondoopye ewa Mukama Katonda wano mu Uganda tolina wogenda kundoopa wangi yaŋŋamba ebigambo bino Mukulu Kigwe oba kiki
lino ettaka walisaza amagezi n'olivaako kiki ekyo kyokka bannumba ewange awaka ku ttaka eryo ku faamu ne bankuba emiggo ne bankuba nekasukulu enkovu ngiina ku ttaka eriryo kwe bakubira emiggo eryange baateera enkya emmundu 3 ne zijja budde emisana ndi awo ne mukazi wange n'abaana ne batandika okusigula olugo olw'obute bwange nenkwata ejjambiya mukazi nange nga batogendayo bagenda kudda naye mugamba nti wekuba kufa Allah yansonda nga olwaleero bwe nyira okufa niwe waayo ofe kigambo zeki nfe nalumba abasajja n'omuggo n'ejjambiya era kye nalina mu mutima gwange olwaleero kanfe naye sijja kukkiriza abasajja bano abajozi kubeera ndo basigula obugo lw'enteezayo ku ttaka lyange mbuveewo jjukira talina waaloperwa tolina wonzamuwaabira Mami Kigwe nze nfunyemu kino bwe nti esebo olukujjukujju lwe yakozesa lwe lumuyisa omubbi naye yakwatanga ssente ze n'asasula lwaki ate ayitibwa mubbi nkubuulidde ebigambo bino ekooti nawoza mu kooti emyaka 8 kulina ettaka ly'endiko emyaka 8 ettaka naliwangula mu kooti ne jajimenti yange ngiina ensula mitwegwe ng'owangudde omusango ettaka libaddira mu mikono gyammwe yakwata kassa muwala we baamukuba akalulu ekanyunga omulundi ogwo gwaggwa muwala we yeesimba nawoko mu by'obululu yaleeta muwala we n'amusimba ekanyunga ku nnakwedde nakwedde yaliwo si nakwedde alina muwala we bamuyita oba birungi muwala we bamuyita birungi nakusa simanyi kati RDC simanyi waawa naye olwokubera era abadde yeesimbawo yakuleka neyeesimbawo era n'agwa obutuufu we baamukuba luufu eri akalulu ekiwejjowejjo n'essungu lye eri akalulu yafitira okuleeta ente 350 ku ttaka lyange ku faamu yange okuva olwo essaawa zino kweziri mu butuufu sinsiani speaking simanyi bugagga gwe bwe wenkanya naye omuntu najja mu nsi yo mu makaago wolina omukyala n'abaana nakugamba kaakati mu nsi yo wali eno wotako kali akasonda ojja okwenyiga n'abaana wasigadde wonna wange ekyaddala abaakujoze ekyo obusungu bwe nnina n'obukyayi bwe nnina omusajja kalangwa lwakuba nti kyesobola ndi munaku Mami Kigwe waliwo n'enjogera eno egamba nabadde oyo gwe wagambye vidiyo gye walabye ng'agamba nti n'engeri gyali ow'ebyobufuzi ng'ali ku sayidi eri gye mugamba mwe gye mutayagala mumulwana n'ebyobufuzi kaakati kankubuulira ebigambo bino nze siikeerangako lunaku n'olumu nempagira Bobi Wine ebyobugagga bye nnina biba bigenda kusaanawo nkitegeera mpeze ekitundu 8 okiwulira nzikwate omuntu bano abasajja abavuuka nga nabo balaba bagenda kusiga sente n'emu osuubira mbeerewa awo wa gwe nyiza okwenyiga okusobola okukuuma ente zange nga bwe ziri ng'akavuba kagenda kawa pulezidenti Museveni weewaawo alina embeera ennyikiriza ekisusse naye okusobola okufissaawo kwako kennyina alina omuwa akalulu ente zange baleme zirya entalo bwe zijja teryasigaza kyabugagga tebayita ebyobugagga baba babitwala okujjako ettaka osobola okutuuka n'olisanga naye nze tekusanga nze nte maama
awa ekitange Mwami Kigwe nga tumaliriza kuba emboozi eno abantu bagiwuliriza okuva eri gyetandikira naye kyembadde mbuuza ekisembayo ekyo ng'oggyeko bino yesu ebyogerwa musajja mubi musajja mubbi musajja ki naye baŋŋambye ate Kayunga akulaakulanye nnyo ku mulembe gwe era ebintu byakoze bingi amalwaliro agazimbye amasomero ga gavumenti akugamba bwatyo nze kyemmanyi okunoonya obululu bwe agabye nnyo t-shirt agabye nnyo ekikyo bajja enkumbi agabye nnyo enkumbi ne t-shirt twawadde enkumbi ng'amuweerako omutwalo gumu bwe mba nkirimba Allah nzige olwaleero Allah bwensinza anzige bwe mba muganga nga nina kyennimbye ate Allah awulira kubanga teyali kutuwoteza bwe mba nnimba enkulaakulana gyempulira enkulaakulana gwe gy'omanyi t-shirt nkumbi n'omutwalo enkulaakulana gwe gy'omanyi yabawa t-shirt yabawa enkumbi n'omutwalo ebintu byalina mu Kayunga nga empulira mbu rediyo nagituukamuuko era nagisiŋŋaanamu ebifaananyi bibiri n'essaawa zino bwe mba sirimbye ekifaananyi ekyakalangwa tekiriimu mulimu ekifaananyi kya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mulimu ekifaananyi ekyokubiri kya Salimu Saleh bye bifaananyi ebirimu ebiri mu studio za rediyo etrospension gyoyogerako eri wano Bukolooto era mbu abantu amafuta banywa ga bbeeyi ntono amafuta bagakendeeza ebbeeyi wangi oyo owa boda yabadde aŋŋamba nti n'amafuta gaba ga bbeeyi ntono abantu abakoledde ebintu bingi nnyo tebakulimba nti mafuta ga bbeeyi ntono abadde nkyakunyonnyola bw'ova ku bifaananyi ebiri mu rediyo nze nalowoozezza nga nannyini rediyo yandibadde muna ekifaananyi kye eky'obutago nga kike ate engeri gyeri mu Bwakabaka n'ekyakabaka kibaamu ofiisi yonna eri ofiisho mulimu ebifaananyi bibiri yenjogera gye mazima kano Mwami Kigwe kano ke kasembayo amaanyi gano ag'omugenzi ogamba gabadde gavaawa amaanyi gano agakwata emmundu agakinyagiza mu butuufu kankugamba ekigambo kino sibadde wakukyogera nti nze sirabangako mubbi wa ttaka nga talina mmundu teri mubbi wa ttaka ajja nakasaale teri mubbi wa ttaka ajja nakasaale teri mubbi wa ttaka ajja najjambiya otuulya mukama wange nkakasa bulungi nti gavumenti gye tuyina ebadde mabega wa Kalangwa okugikolera buli kimu kyakola kubanga bakubye abantu emiko bassa abantu mu butuufu Kalangwa abadde bukibakisobola abuza abantu okiwulira nkuwulira ebigambo byange kale tweyanzizza obubaka obwo katusabe Mukama abagumye abantu b'e Kayunga era wanaabaawo information yonna eyeetaaga abakulu nga baginsaba sebo nsaba essimu ebeereko tuyambagane ffenna wendi amiina sebo n'ettaka lyange essaawa zino alinako ente kati eziweranga 400 sebo kale sebo tweyanzizza amaloboozi ago nti tweyanzizza obubaka obwo sebo kale sebo olunaku olulungi kale alaba Focus TV thank you so much wenye okubeera ng'olaba emboozi gyevudde eri mpaka wano mwami oyo
yanoonyeza sinze yamunoonyeza ng'alina obubaka bwe nga bw'obuwulidde bw'ayagala otuusa eri gwe Munnayuganda. Nkakasa bulungi nti okuva gye tuvudde eri mpaka wano we tuli osobola ofumiitiriza n'omanya ekifaananyi kya Kalangwa omutuufu y'ani. Bangi balina buli omu alina version ye eya Kalangwa. Leero ekkumi terikyawa omu. Oli asobola okwogera ebibye n'oli n'ayogera ebibye, naye nkakasa nti bw'oba owulidde emboozi ya Mwami Kigwe otika kuba oggyemu oba osengezze n'ofuna ekituufu kye. Kinze Ade Wilberforce Kunyinja. Mutukize tukuma olunaku lwaleero tujja kujja ne story endala nnyo nga tetunaba kuziika Mwami Kalangwa Moses. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama aguwummuze ekisa. Abalumu bagambye bagugire ejjambiya naye ffe tukivumirira wano ku Focus TV okutyoboola eddembe ly'omuntu avudde mu bulamu bw'ensi. Otherwise, bye bye.